Abasawo abafudde ekirwadde kya COVID-19 kuliko Dr. Charles Kyegondo ng'abadde mukugu mu kuzaalisa abakyala era yeebuuzibwa ku ndwadde z'ebitundu by'ekyama. Omulala afudde Dr. Fred Kigozi yakulirako eddwaliro erya gavumenti ery'abalwadde b'emitwe ebutabika. Okufa kw'abasawo bano bombi kukakasiddwa mu kiwandiiko ekifulumiziddwa okuliira ekibiina ekigatta abasawo mu ggwanga ekya Uganda Medical Association. Omwogezi wa minisitule y'ebyobulamu Emmanuel Nebyona ategeeza gavumenti bw'egenda okukwatagana n'abooluganda lw'abasawo bano okukola ku nteekateeka ezokuzika enteekateeka weziri naye ekyo nja kukireka kibeere ekyaba famire be bajja kuba nga batuwa guidance naye tujja kulaba nga sekita tubeerawo n'abasawo baffe kubanga babadde ba muwendo nnyo kuffe nga sekita kyokka sibe abasawo bulijjo okubeera abeegendereza nga bakolako olwadde okwala okukwatibwa endwadde zaabwe okufiirwa abasawo ababiri abakugu kitegeeza abasawo baffe bonna abo bali mu kukola mu malwaliro gaffe n'abo malwaliro ga private balina okulaba nga babeera bulindaala nnyo kubanga kati omuwendo gw'abasawo abaakakwatibwa ssennyiga omukambwe nga kuva outbreak byatandika gusuka mu bantu 10. Alabudde abantu okwongera amaanyi mu kwetangira ekirwadde kya COVID-19 abagoberera amateeka gonna agasibwawo gavumenti. Tukubiriza n'abo bali mu celebrations ez'okugalawo omwaka okulaba nga tetwenyigira mu mikoro esobola okuleetawo okusansaana oba okusaasaana kw'ekirwadde. Amyuka akulira ekibiina ekigatta abasawo mu ggwanga Dr. Muhereza Mukuzi ayogedde ku ddibu erireeteddwa oluvannyuma lw'okufa kw'abasawo bano. Kitalo nnyo okufiirwa abasawo baffe babiri Dr. Kigundu Charles abadde omuzaalisa omusawo w'abakyala nga tumanyiiko okulwanirira abakyala eddembe lyabwe. Kyokka nenyeza minisitule y'ebyobulamu ku mbeera y'abasawo mwe bakolera ne gyebafunira obujjanjabi nga balwadde. Imagine oba lowooza ku musawo ng'oyo akoledde eggwanga naye bw'aba ayagala kujjanjabibwa nga tasobola kufuna bwe bamujjanjabira. Kitwenyamiza, kituluma era kitukanze ng'abasawo bonna mu Uganda. Kitalo nnyo eky'abasawo bombaako.